wente bwe nabasanga bwe twakoma wiiki ewedde ku nsonga y'amasabo ey'okubeera nti Nabbi Musa alaihi ssalaamu bw'atyo yayokya akayana ke baali babateereddewo okusinza, era ne tulaba nti mu bimu ku by'obwatteeka, mu bimu okubeera nti byali min sunanil mursalin, yalinga nkola y'abakulembeze ababaka abakulembera okubeera nti baalwanyisanga ebintu byonna, bajjangawo ebintu byonna, basaanyangawo ebintu byonna ebibulankanya abantu okuva ku nzikiriza zaabwe. Entuufu waminal wajib, ekyobwetteeka omuntu yenna aba alabye ekisinzibwa ekitali Allah subhanahu wataala ng'alina obusobozi kukyo okukiggyawo, kwe kubeera nti akiggyawo. Naye mu bimu ku bikuumira abantu mu nzikiriza enfu ne mukubeera nti balemera ku masabo, kyekigambo Sheikh Ibrahim kyakoze atya, kyayogedde oli ansa gye yawa. Era Allah subhanahu wataala kyeyayogera wano, wa idha qila lahum ta'alaw ila ma anzala Allah wa ila rasuli, abaana adamu buli womugamba nti munnange bye Allah tabyagala jangu okole kino Allah kyayagala, munnange kino Allah teyakiragira, abange assalafu salihi bakikolako kikyebagamba, era baddayo ngono bweyagambye nti twalaba bajjajja baffe. Ebintu byonna bye mulaba mu busiraamu minal bidai wal khurafati washirikiya wasufiya, abasufi be bakola abashiya be bakola n'ebirala, bonna abasinga obasanga bagamba nti wajadna abaana kadhalika yafaalun, twasanga bajjajja baffe nga be batwe bakola. Olwaleero bw'obuuza abantu ebyokusamira, olwaleero bw'obuuza abantu ebyolumbe, olwaleero bw'obuuza abantu ebyabalongo, olwaleero bw'obuuza abantu bidai ze bakola n'amaduwa ge balemeddemu, bajja kugamba nti bino bataata baffe bajjajja baffe be batwe bakola batya, bwe bakola. Era ono kyeyakola atya, kyeyakuddamu abantu bangi minal mashaikh, bangi mu baseeka, bangi mu basajja bakulu, wallahi nga ne bwomutuuza n'omugamba nti ekintu ekyo kyokola okiggyawa, era akugamba kimu anti mwe muli baana bato, bajjajjaffe twabasanga bakola bwe bati. Mwekikulu eddiini yamwe empya gye mwaleeta, mwekikulu mwe mwajja haramu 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 haramu, era byogera nkati la al umuru bil adilla, ebintu byetaagisa bujulizi. Naye ekyo kisikire, hadhihi sunnatullah, eyo yenkola ya Allah, fi lladhina ibtada'u fi ddin, ku bantu abazuula mu ddiini beekwata ku byabajjajja baabwe. Wano Allah kyagamba nti wa idha qila lahum, buli lwabagambanga ta'alaw ila ma anzala Allah, abange mukole Allah subhanahu wa ta'ala byebalagira, wa ila rasul, nombaka Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam byeyalagira, kikye bagamba qalu hasibna ma wajadna alayhi aba'ana, bajjajja bye bakola bye batulekera bijja kutumala, tetwetaaga bipya, fe tuli ku bikadde byaffe. Naye owulira Allah bagamba, Allah bagamba nti awalaw kana aba'uhum la ya'lamuna shay'a, abange temukimanyi nti bajjajja mwe bwe bwessaako baali tebalina kye bamanyi ku ddiini. Gwewoza oli muvubuka okyali mwana muto, bali baali basajja bakulu, bwe tokimanyi nti bajjajjaawo tebalina kye bamanya ku ddiini okujjako akatono, tokimanyi, tokimanyi nkitaawo oyo omukadde talina kye yamanya ku ddiini, yamanyako katono. Allah wano kyategeeza nti bangi abaatukulembera mu bakadde baffe wanewaffe wetwogere e Uganda, abaasinzanga Katonda nga bwe basamira, abaasinzanga Allah nga bwe baabye ennyimbe, abaasinzanga Allah nga basoma edduwa ezakikutula nsingo, babagerera mauledi, yeddiini gye baamanya. Ekyo kye baategeera bo balowooza nti obitambuliza wamu. Omuntu bw'asiramuka bw'asaala abeerako n'ebibye, ennyumba ya haaji erina okubeeramu n'abalongo, omusiraamu alina okubeera n'essaba emmanju, ekyo kye baamanya. Gwe olwaleero atuddeko mu darusu n'okimanya, kitegeere nti bali tebaasobola kufuna ekyo kituufu, era Allah agenda kubavunaana okusinziira ku kye baamanya. Naye kijja kuba kibi nga ye ayingidde ejjana, nga Allah amusonyiye
kubanga tebafuna bujulizi wama kunna muadhibina hatta nabatha rasula ekyo kyebategeerako era Allah agenda kubavunaana ku ekyo kyebategeera ng'olwaleero obujulizi obufunye ogamba nti hasibuna ma wajadna alaihi abaana bw'ogamba nti tujja kugeera n'ekyo kyetwasangako bajjajja baabwe Allah gamba nti awalau kana abauhum la yalamuna shaia wala yahtadun Allah gamba nti ya ayuha allazina amanu bakkiriza mu abawuliriza ebigambo bino alaikum anfusakum buli muntu amanye nti alwanirira omwoyo gwe aleme kudda ku byabaki ku byabajjajja bajjajja baabwe kati nekitegeeza nti Sheikh Ibrahim kigambo ekyo kyotandise nakyo kyetutandisiza bulungi biidhinillahi tabaraka wa taala okay. Newe twakoma kukwokya amasabo n'okugjawo ekyo kyonna ekisinziba ekitali Allah nti gwe tolemezaawo ssabo taatawo lye yaleseewo lijjeewo tolemezaawo kintu jjajjawo kye yalese mu nnyumba nti bino bya nnono nabuwanga birina okusigalawo nedda bwoba otegedde amazima kola otya bijjeewo wabaraka llahu fikum. Okay, mashallah wote otengedde Sheikh Milad bala tusobola okugenda maaso n'okuyimirizawo ensonga egamba nti byonna ebisinzibwa ebitali Allah subhanahu wataala tulina kubijjawo era oba ontwala awo mbulira bulungi amaanyi sekanwa rugayogera tugapimira kuki azini ng'okirinako obusobozi okukijjawo obusobozi obwo tubupimira ku mizaani ki falyughayyiruhu biyadihi akigisewo omukono gwe obusobozi bukomawa mukono gwe busobola fa in lam yastati bw'oba tosobodde na mukono gwe kukijjawo fabilisanihi kitamwe okyogereko otegeeze nannyini masala ago nga tosobola gajjawo na mukono omutegeeze nti muli ku kikyamu okusinza ekitali Allah subhanahu wataala nabbi yagamba nti wa in lam yastati fabiqalbihi bw'oba tosobodde ekyo kitamwe okitamirwe ddala nabbi yagamba nti obusobozi obwo buba we bukoma yagamba nti wadhalika adafu liman obusobozi obwo butono nnyo neimaani ebeera ki ebeera ntono twali tubalaga obujulizi obulaga nti omusiraamu wasanga essabo ateekeddwa kulijjawo mu mbeera gyakola atya gyasobola dokita yali atugamba nti nga twanukula eyali agambye nti tetuteekeddwa kukola kutya kugjawo masaba ago nti n'obujulizi tetulina na bujulizi bulaga nsonga eyo etugamba nti katugjeyo obujulizi obubalagamu nti Allah subhanahu wataala kyatulagira kyekyo mu bujulizi bwe twabalaga twabalaga nti bannabbi baakikola abaatukulembera dhalikum musa alaihi salatu wassalam nabbi musa kyeyakola atya yayo kyakayana n'akagjawo nekiraga nti ekisinzibwa kyonna ekitali Allah kikola kitya kijibwawo netubalaga Ibrahimu alaihi salatu wassalam yagenda mu masanamu nga mangi naye n'agakola atya n'agatematema netugamba nti obujulizi obwe babuze omuntu ayinza okwekwasa n'agamba ti hatha sunnata man kana qablana eyo nkola yabakulembera netubagamba nti wa amma sunnata nabiyina sallallahu alaihi wasallam enkola ya nabbi waffe muhammadi sallallahu alaihi wasallam netubaleetera haditha yasooka seeka doktoro gyeyatusomera eya abdullah sekanwari yagisoma yali amru ibn absa annahu qala linabiyi sallallahu alaihi wasallam nti amru ibn absa yagamba obubaka sallallahu alaihi wasallam nga mubuuza nti biayi shaiin arsalak allah yakutumanaki nabbi nayanukula nagamba nti allah byantuma nabi yantuma n'ebintu bisatu ekisooka yantuma bisilati larham okuyunga eŋŋanda yantuma nakyo ekyokubiri wa bikasiri l asinam n'okutematema amaki amasanamu tubalaga nti nkola yaani ya nabi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabbi nayogera ekyokusatu nayogamba nti wa an yuwahida llah wala yushrak bihi shai kwe kusinza allah allah kyantuma nakyo ekyokusatu kwe kusinza allah nga tumugaseeko kintu kirala kyonna bwekyo tubasomera haditha era yali mumusilimu eyokubiri eraga nti obusiraamu wasangisa bakola atya alisanyawo netubalaga obujulizi obungi mubikolwa byabasahaba nalowoozeza n'okugjayo bino ebikolwa byabasahaba bomubaka muhammadin
sallallahu alayhi wasallam nga nabbi abatuma ogenda okukola omulimu gwe gumu okusanyawo amasanamu okusanyawo ekisinzibwa kyonna ekitali Allah tabaraka wa ta'ala. Nabbi yatuma sahaba omu ayitibwa Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu agenda amenyewo esanamu eryali eddene eriyitibwa Uzza, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yayogera ku masanamu ago wala tadharunna alihatahum wala tadharunna waddan wala suwaa wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Allah yogera ku masanamu ago agaali gasinzibwa agasanyizibwawo ku mulabe gwombaka sallallahu alaihi wasallam waliwo esanamu eriyitibwa Uzza, baalinga baliwo nnyo ekitiibwa nga lisinzibwa, abantu nga baliwo ekitiibwa to the extent abantu baabatuumanga amannya nga bwolabafu be tusinza Allah nga bo basinzaani Uzza, fe tusinza Allah tumuyita Abdullah siwe kiri muduwaani wa Allah to the extent bano baatukanga okuyita omuntu nga bamuyita Abdul Uzza, ekitegeeza omuduwaani wa Uzza. Katumbaka alayhi salatu wassalam bwe yamala okukonkalinga Makka ng'avudde e Madina okujja e Makka okuwamba Makka edda emikono gy'obusiraamu, waliwo esanamu eryo eriyitibwa Uzza. Kati nabbi sallallahu alayhi wasallam bw'amala okumala okuwamba Makka waite ennaku ttaano zokka, n'atuma Khalid ibn al-Walid n'amugamba Khalidi nkutumye gendo osanyewo esanamu gendo osanyewo essabo erisinzibwa eddalyani Allah tabaraka wa ta'ala eriyitibwa Uzza. Khalid nasituka yasituka mubasajja abaali abalwanyi abaali amakumi asatu ne bagenda eri Uzza kukaala akamanyibwanga Nakhla, qaryatun tuqalu laha Nakhla, akaala ako waliwo wakana lahu baitan Uzza yayina ennyumba essabo lye gye bamusinzizaamu, yuazimuhu fiihi quraish abaquraish bakola batya bamusinzize ebyawomonga webiri. Omusajja kyeyatuuka lyali ddene nnyo, Uzza yali munene nga tasinzibwa bangabi bokka oba bamamba bokka oba nga bika byaffe bwetubeera, wabula yali asinzibwa ebika bingi, abakinaana nga bamusinza, abamubaru nga bamusinza, abaquraishi bonna nga gwekola batya gwe basinza. Bwe yatuukawo bwe yasimbula olugendo, omukuumi wessabo lino bamuyita batya mpozi mu Luganda, omumbe oba omukongozi oba something mwemanye ebintu byammwe ebyo, kyava ngamba bwananyini byo shefarisakesi bateekamu naye ssebo, bwe tuba twogera ebigambo bino ababiwuliriza bebamanyiriza okubitegeera ebintu byammwe byabawuliriza. Okay, yakuuma essabo eryo kasita yawulira nti Khalid yakola atya ajja asimbudde ajja yakwata ekiso ekisala ekitala emmundu ey'amaanyi, faallakahu fi unqi Uzza n'agiwanika mu nsingo yaani yesanamu lino yakatonda waabwono n'aliwanikamu, wa asnada ila aljabal neyesigama ku saidi y'olusozi nagamba ti kati esanamu lino naligamba ebigambo bino naligamba ti aya Uzza shuddi shiddatan la siwa laha, nkulamiriza kati nywera Uzza kwaki katonda nywera ala khalidan alqi qinanatan wasammiri, osanyawo Khalid yo agenda okukola atya okusanyawo, naligamba ti ya Uzza in lam taktuli mraan khalida, bwonomba tosse Khalid yona agenda okujja okukusanyawo, namugamba nti fabi ithmin ajirin aw tanassiri, ojja kuba okoze zambi ki dene nnyo. Ani akola zambi? Katonda ono Uzza. Ojja kuba otuswaziza nnyo, ojja kuba otuvuddemu ebya
ebyawongo bya tamale mirundi baabibbye ebyawongo bye tamale mirundi bagenze ewaka ne babbya ennyumba ne babba ebyawongo etamale mirundi byabadde asinga okukola atya kwesigamirakokeraga jobaruga jobatta jobatta baali kaakati nga tebisobola nakwetaasa nekino ekisana mu kyono yakirwaza kisobola okwekola katya okwetaasa falamma jaa khalidun maa jaishihi khalid bwe yajja nejje ekikolwa kyoli kyalinga ekiraga nti ffe tubikulekedde tubikulekedde bwajja ebya security byonna bibyo katonda ebya security ebyo byonna bibyo katonda waffe ogeza n'ekyokulwanyisa kiekyo werwaneko khalidi bwe yajja n'atandika okutematema essanamu nga n'okwerwanako teryerwanako ne balisanga nga byonna fajaalahum judhathan allah yonna yalikola atya khalidi yonna yalibeteinta n'alisanyawo nga mwana wattu uzza teyerwanyeeko fahatha dalilun ebigambo bino oba byagala biri mu kitabo kiyitibwa siratu nibuni hisham nga biraga ekyafaayo ekyo nga nabbi amaze okuwamba makka nti khalidi yasanyawo essanamu eryo eriyitibwa uzza nabwe erity essanamu eriyitibwa seka miwadu mbadde nsaba tusooke tumalirize awo nga tunatwala ku ddala ompe seka anwar manyikana akatebe waseka anwar seka anwar ekikolwa kya khalidi omubaka seeka miradu kyanyonyodde ekyokuba nti essanamu baalikwasa n'ebyokwerinda byalyo omumba wanadde ebbali n'alaba alaba efirimu kigwerawa ng'akasa bulungi nti essanamu lino ligenda kwerwanako kyonna kyekiri kubanga ekiso kyo kyennyini kyenaalikosezza kati nkikwasizza ye yennyini mwene katonda yaba yerwanako nze nkivuddemu kasitampulidde ejje lya khalidi nti lijja ate bwe byaggwa essanamu balisaanyizaawo awamu n'okubanga lyalinaki ekyokulwanyisa oli kye yali asuubira nti lisobola okwerwanako sekanwaru kyetutwala kukigamba nti bino ebisinzibwa byewagambye omuntu byayinza okwesigamako nga yeesize kimu nti bajjajja nabo bino bye baaliko kiraga obunafu bwabyo oba tuyinza okugamba nti byo byennyini tebisobola kwerwanira naye amagye gebiba nago gegaba galina okulwana ngaoli eyazze mumawulire ng'alaajana ebya musajja wa sekamiradu tamale mirundi ndabuba bitutte ekituufu ekinyusi bakijjemu bakitutte naye yasuubiza kugwa ddalu ga nti abitutte sawa yonna mujja muwulira ng'agudde eddalu ngaera bosi waabyo bwe yalinga agamba nti mujja mulabako sitriiti ng'ayita bwerere kiraga bunafu bwabyo oba bunafu bwabana ababikuuma nam okuddamu ekibuuzo ekyo allah subhanahu wataala yeyagi yakiddamu dda ng'agamba nti daufa ltalib walmatlub allah yatulaga dda obunafu bwabyo nti ekisa bano abasaba baba banafu nekyebasaba nakyo kinafu era kyovola nti omushiriku tetumutya nesabo lye nayo telikola ki nayo tetulitya kubanga ono yesigamira ku ssabo munafu nesabo lyennyininyini nalyo ki gagona bulijjo enkuba negatwala egati essabo lyagudde ligwa lityanga jajja mwali kibuyaga yekka alitwala okitegeera ekyokubiri ono yali tasoma byafaayo kuba singa ali asoma ebyafaayo yali ajja kusoma ekyafaayo kya ibulahimu alaihi ssalaamu allah kyeyatunyumiza ne ibulahimu naye yennyininyini tahaddahum bana bamulumba allah nga batunyumiza mu surat ambiya nabaga nti qala bal faalahu kabiruhum hatha fasaluhum in kanu yantiqun ibulahimu yetahaddahum yabagamba nti mubuuze lino eddene kubanga ne ibulahimu alaihi salatu wassalam hal yanfaunakum au yadurunakum bibasobola bibayamba biina emigaso gyebibayamba oba biina kyebisobola obakosa kati abantu abasinga obungi abalina lubaale mu nyumba n'abalina amasabo batya ebintu bino okubakosa era twabawa assurance nti gwe booba otya tofaayo
gweita atabitia abikujirewo kati Ibrahim na echi yakola yatema atemaga nogo naga aliwa matunale kaweddene kati Allahum ilaihi kati babaje ragati fasalu kabira humadha mubuzeli lino lise mutundu lino lyasigaddewo lidofere ne lyasigaddewo lyemba mubuza kanawa gero kulabanga tebaina ofaida ya bafe batabete bebana abatono ngaline dene liliwa chechali munda wacho yake yalirekawo ntagala ditema obali mulemeredde aa yalirekawo kuwa message bano ndi mbona nyine bebali sheshe disa mwempi batema batya bali batobo ngagoli wano tunula yatemaga na matoko baga tinekuru sali kuteko sali kuteko era teliata asiza teliata asiza banonga mbatema so ekibuzo kyobuziza ebyo binafunyo nokusinga ababisaba ate Allah ila bwakola ebintu bye olaba abantu abera masabo abantu abera masabo babera awo nga balina ebizibu byabo kyokka ate owa ebizibu wajja ono gwasaba yenyini alina ebizibu gwosaba gwoyagala nakuyambe alina ebizibu kati Allah ayagala akulage nti bano abantu balina kye bali bubeera awo bukadde kadde bufaanana bubi bwambadde bubi bugoye birifu irifu onfuna bulungi kakati olina jja nakulaga nti ki ekyo kyasekajja kiddamu ku muzindaalo naye bubeerawo nga tebulina bwe bufaanana kyokka ono gyageeza apale nti paka kuwulira bubi tuyina okugamenya lwaki nihna umma naam ekyokiyimirirako walla nihna umma fesheekhi tuli umma yakubeeranga kusaanyaawo mbeera efaanaganako bwetyo kitegeeza nti marusu naddookooli kati bano mwagala bakoleki abawuliriza kuteeka mu nkola kuteeka mu nkola bye tubagamba mubagamba kumenyawo buli kyebasanze walla ebbanga lyebamala nga babiinako obusobozi bwotunulira sheekhi sadati walla nga babiinako buki walla aya sheekhi jasubire mu suratu almaida 105 aya eyo mutuufu ekumalira ddala okubeera nga ekutebenkeza kyekiri ekibuzo kyomubuuziza nti ebintu bino byebamenyawo bibookya yani baneo bananyini byo ababisinza nibyo byebasinza birina kyebisobola obakola birina amaanyi nti tebirina kubanga bwetunulira mu aya eyo Allah subhanahu wataala yagamba nti la yadhurukum man dhalla idha htadaitum walla sheekhu omuntu bwasitakaama nabeera nga alongoosa byateekeddwa okubeera nga alongoosa talina kutya wallahi talina kutya kwonna lwaki alongoosezza bano bajjajja asimaya balubaale esimunya baani tebalina kyebasobola kumukola tebalina kyebasobola kumutuusaako walla kasita obajjawo sheekhi dadawe twagenda saidiza eyo netubimenyawo netubyokya nebatwogerera ebigambo bingi nti bagenda smart kola biki bagenda tokyera ebirigana ebira wamashabaha dhalik nalhamdulillah wakitiibwa allah akyatuleseewo wakitiibwa allah akyatukuuma ekitegeeza ki nti omuntu asitakama ku diini ya allah tabaraka wataala nanywera mukunywera kwe allah subhanahu wataala tasobola kumwabulira amubeererawo tuli fenna allah subhanahu wataala akubeererawo mu mbeera yonna ebbanga lyomala nga wekutte ku maki wallahi nga wekutte ku mazima bana batiisatiisa abantu bagenda kwokyera ekiriga bagenda kubalira ebijanjaalo bagenda kukola ki ebyo byonna peregensi byabwereere fe twesigamirani allah subhanahu wataala njagala ombuulire omuntu gwali bayokedde ekiriga nekimukwata ebbanga lyamala nga mutamasiku lidiinihi nga munywevu ku diini yani ku diini ya allah subhanahu wataala baganda bange buno busiraamu sikuzanyamu buki kubanga ombaka muhammadu salllahalihi wasallama bada fathu makka nga sheekhi milad gwagambye ombaka muhammadu salllahsalama arusala khalid bnu walid agenda amenyewo ki amenyewo uzza wamaa dhalik
fi sana thamina fi shahri ramadan baina ramadan sheikh nadawi mwezo kwa ramadan wako gwo munana mpaka muhammad sallallahu alaihi wasallam natuma khalida gina menyechi nakolo mulimu alhamdulillah ero mulimu gwali successful turife nabo luganda tiyakosebwa era tiyakosebwa banange twesigamire allah waman ya'tamidu ala allah omuntu yesigamire allah subhanahu wa ta'ala taina kutya kitonde kya allah chonna kumanga bino byota bitonde bya allah yakola atya wallahi allah yabitonde yabinako obusobozi yabinako chino kyagala okola ki okubikola allah subhanahu wa ta'ala nishitegeza ki tetuina kubira abantu watitize banga letumalanga tuli kumachi nga tuli kumazima la yadhurrukum man dhalla idha htadaytum tewali omuntu yenna oluvanyu lwa allah subhanahu wa ta'ala okubanga atuwadde yani atuwadde okubeera ntu bitegedde tugamenyeewo tewali asobola kutubuza ila llahi jamia marujiukum jamia finna tugenda kudda wani wa allah subhanahu wa ta'ala katuonokanalusuira wali fayunabbiukum bima kuntum ta'malun wallahi wali kalinyanyira sheikhi omuntu yawangalanga asinza ebintu ebyo byagenda okulipootinga maaso gani maaso ga allah subhanahu wa ta'ala biki byagenda ofuna wushi natija repercussion zigenda kubira ki n'omuntu anyolera ku tauhidi ku mazima ngaasinza allah subhanahu wa ta'ala ngaamwawula naye obudire we bugenda kubeera ki baganda bange abasiraamu tunywere tebatutiisatiisa tunywere ebbanga letumala nga tuli ku maki nga tuli ku mazima tewali agenda kubeera nga atutuusaako bukyamu bwonna atutiisatiisa ebyali kubi byebbanga letumala nga tuli ku allah subhanahu wa ta'ala nga tuli ku kalimatu tauhidi nga twawudde allah subhanahu wa ta'ala khalid bnu walid bwamala okusanyawo uzza eyo yafuna buzibu ki nti tewali obusiraamu bwagenda buki bwagenda mumaaso abantu nebasiramuka nebava ku shiriki n'ebirala byonna byonna kitegeeza ki abooluganda bwe tunaamenyawo amasaba ago ebyobuwanga balongo bikyebyo netubijjawo byonna netujja ebibo byabalongo mu bitanda wansi obutanga mu madirisa netubijjawo byonna mbalayira nga mbagamba nti tugenda kwesiima ku nsi ne maaso g'owekitiibwa allah subhanahu wa ta'ala mashallah barakallahu fikum okutunuulira ensonga zino nga tuzijja eri emabega tugendeeramu kuba ntutuuka kuffe leero wetuli jjukira bulungi twavudde eri mu suratu taha mu aya yaffe ey'ekyenda mu musanvu nga tulaba nti musa alaihi ssalaam akayana yakajjawo nevuna alisanyawo netujja ku ibrahim alaihi ssalaam gyetwavudde okutuuka ku mbaka muhammadun salllahu alaihi wasallam nga naye akola ekikolwa kyekimu okujjawo ebisinzibwa ebitali allah subhanahu wataala gyetuvudde ku muhammadun salllahu alaihi wasallam netujja ate mubasahaba sheikh milad natwetera khalid ngaakola omulimu gwegumu omulimu gwobwanabbi omulimu gwababaka gwe bakolanga nga naye agukuttemu mbaka salallahu alaihi wasallam nga musindise agukole era nagutuukiriza mission nebeera nga yatuukirira era nebeera successful nagimaliriza bulungi sikamiradu otuleetera ani kati otuzamba sahaba oba oleeta tabii njagala kutuuka ku nze leero ekituufu kiri nti obujulizi obulaga nti basahaba bakola omulimu ogwo mu butongole munene nnyo bungi la yuaddu wala yuhsa wabula nga sinaleeta mulala ababisinza tubagambe nti babisinza naye ddala nga bannange bakulembedde tebirina kyebiyinza bayamba osoose kuba biriko tebirina kyebiyinza kubayamba kubanga manafaat asabiqin lahum tebyayamba bakulembera wakadhalika hum nabo tebirina kyebiyinza bakola batya kyokka ate ekizibu kya byonna allah yagamba nti sayakfuruuna biibadatihim wayakununa alaihim didda allah yagamba nti ku kiyama bigenda kubeegaana sayakfuruuna biibadatihim wayakununa alaihim didda bigenda kubafuukira obuzibu ku yauma alqiyama kati abisinziza bisinze on your own risk ng'omanyi nti repercussion egenda okuddirira ng'omaze okuddirira allah subhanahu wataala
kwe kubera nti bigenda kwegana era ogenda kuingira omuliro gwo kitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu basahaba nabi beyatuma abalala ogenda okukola omulimu gwegumu wiki ewedde twalaba Ali nga atuma Ali kuno twakalaba Khalid. Mu basahaba abalala nabi beyatuma alaihi salatu wassalam nabi yatuma ayitibwa Amr bin al-Asi radiallahu anhu liyahdima suwaa agenda amenye sanamu bwaguuga agenda amenye sabo bwaguuga ani oyo Saad bamwita Amr ibn al-As radiyallahu anhu yamenye we sabo esanamu eryali lisinzibwa abekika kya Hudhal augali gachika Hudhal oba Hudhaila enawo walirwe na tribe weweri Kwabia Hudhail gwanga sichika gwanga lya chika cha ba Hudhail chika okay we riri musawala na bya yiji era wone shekho wana tero kujawa no ba aitwa shekho Hudhail atira nyo kujawa no avamu chikeje kati sanwe abe chikeje abatali wa silamu hina mukisere echo bali nga bali sinze lyali lisibwo kubeddene mu ba Quraysh bali tanga suwaa nabi yatuma Amr bin al-As radiyallahu anhu agende alisanyewo diali lilikunje goye goza nyanja wali yeye esabo eriaba Hudhay eriaba Hudhayili nesabo eriaba Banu Salim eri kusaidiye nyanja eriali yitibwa Manat kulubalama lwennyanja kusaidiye nyanja kulubalama lwennyanja wali amasaba agabiri nga manene eya suwaa ne ya Manat Allah wega Manat athalithata al-ukhra diali yunga dene Allah na nabi sallallahu alaihi wasallam natuma Amr ibn al-As nomulana natuma Sa'd ibn Zayd al-Ashali bagende bamenye amasanamu wago bagamenyewo agasinzibwa ebitali Allah jalla jalaluhu era bwe batuukawo ne bagamenya ma darrahum shay teri kyabatuukako nga babimenye ye hadha la yasa la tekibamalira kumanya nti tebirina kyebikola nga ne mu Uganda wano omulimu gukolebwa nga tewali gwe gwali gukikoze. Seka Salman yabaddanga nti mwabimenya mwaka gwakomeka ewa etu sangao ne batugamba kya balongo baiso wonga batupa Sheikh Salman Sheikh Salman muomuzi ndaruguno abadangamba Sheikh Salman abadangamba nti obageenda ku masironga gamazo okujja baba gama ati abalongo babokeza bayise wano ne bakola batya ne bafutuka ne badduka ngabani abadduka abalonga bano basinza abalongo n'amasanamu naye ata abalongo bamanyi bokola kutya olutalo bwe rujja nga bakola batya nga bateekako njabala fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kakati barakallahu fik ebyo tebirina kyebiyinza kukola abantu bakitegeere nti tubagamba kubisanyawo la yadurruhum tebirina kyebiyinza kubakola bwe baba nga babikoze batya babikoze babisanyizaawo waraddu ala man yunkir hadmaha n'okwanukula oyo yenna agamba tetukkirizibwa kubyogerako yadde okubisanyawo tumugambe nti ateekeddwa kuddamu kwetegereza asome ebyafaayo asome bwino asome adillatu alquraniya asome ahadithi z'omubaka sallallahu alaihi wasallam kulliha tadullu ala jawazi hadmi hadhihi alasnam birega kusanyawo bintu ebyo n'obutabisinza kulwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam Sheikh Ibrahim ngatumunzika. Sheikh Nadawi. Ka sembiu aya insha Allah irimu suratu A'raf aya 19 munya. Allah subhanahu wa ta'ala yagamat innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amthalukum. Abantu be bashinje bitali Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba ibadun amthalukum. Bitonde ngabani? Ngabbo. Ngabbo benyini nechitegeza chi? Nti wallahi channa kunyo Sheikh Nadawi omuntu okubiranga avudde wa Kampala nakirira mu kyalo ngagenze kusamira agenze kusaba bugagga agenze kusaba luzalo
agenze kusaba agenze kusaba narekawo Allah subhanahu wa ta'ala yamutonda najivuga nakirira muki nakirira mucharo Allah subhanahu wa ta'ala agena masu naga amanti fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin ebintu ebasaba bibasinza la yasma'unahum la hawla wala quwwata illa billah tebibawulira tebibalaba nero shango omuntu nga ya wakaba amaziga nengo yaziyambudde ali mukulaja na saba nenga byasaba tebimulaba tebimiwulira tebina kyebisobola kumukolera tulire washeta kiyagambi dhaufa at-talib wal maqlu mutubayita badofenga batunyigira omuntu omugesha Allah subhanahu wa ta'ala gwabiranga ashukumyele bitonde byonna nagende we kiti washuwo mugga kuchiinja ejinyira Allah tabaraka taala yatonda wallahi nakaba maziga ni yeyambula nengoye oru mchala mchala yagenda je yagenda ne bamugamba nti koze waneno kubanga abana be bafa oba abana be babula babulira mu lutalo ne mukubula Niyabiranga sinze bitali Allah na manyati Allah subhanahu wa ta'ala ya mutonda kashura mutekera wombera kwedanga jivunula baganda bange tudenguru baganda bange tudenguru si Allah subhanahu wa ta'ala tuderi Allah tabaraka manyati Allah subhanahu wa ta'ala ya tumalire nsonga za fezo na nobody twali wa muntu yenna ni wallahi shekhe tuusiba usibwa tuwanga bwanga lwachi waruwagamye nti ah bona akola boti nti chyo chikina akola boti subhanallah ani agabo ruzalu Allah subhanahu wa ta'ala tawali wa muntu yenna bafira abantu niwayo malayini simbi agenze wani agara ruzalu agara mikisa agara genda bweru agara visa wana government wogende waje yagaba visa la hawla wala quwwata illa billah bagara wa islamki islam ko tegere Allah subhanahu wa ta'ala anti Allah bwabanga asalawe nsonga tawali asobola kujichusa mkazi watu byaliyebuka nali nyango mutinga aliwerere asodde mu bantu mubana abato mumbereyo yatuka kufanga abana tibakomyewo wachi bamuferafera baganda bange tuina Allah njagala Allah abere first priority bofuna ngensonga yonna fawidhu amruka ila Allah kwate nsonga yo masoga Allah subhanahu wa ta'ala weshonywe bitonde kuwanga bitonde byogezako kubirango osaba bitonde ngagwe tebikuwulira tebikulaba neno sanga omuntu ngaali awakaba maziga yeyambudde engoye asisida ali awo inawe nawe demu wachi byasaba tebina kyebigenda mugasa la fi dunya wala fil akhirah so Allah subhanahu wa ta'ala abiringa tuokubitegera bitubanga twagala okusaba tusabye Allah subhanahu wa ta'ala kuwanga Allah tu promisinga nti wetuna musabanga aja kubeeranga atwanukula. Okay, mashallah, barakallahu fikum. Sheikh Seka Anwar Sabo, ngatumaliza. Jagala biidhnillahi tabarak wa ta'ala, mpumzike n'ebigambo bya Imam al-Kabir, Sheikh Ibn Baz alayhi rahmatullah, rahmatan wasi'a. Wala yogera ku mbeera eya masanamu oba embeera eya masabo. Yatandika na hadithi alladhi fi sahihain. عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال النبي صلى الله عليه وسلم يا جامب في مرض موته مبسيرا بأبرد يا جامب أنت لا أنا الله اليهود والنصارى الله سبحانه وتعالى يقول ملا بيهودنا ونصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجدا bafula kabuli za bannabbi babwe ne bazifula amasinzizo ne bakwata kabuli ne baziteeka mu mizikiti ne bazisa masinzizo wahadha kathir ebyanno bingi mu nsi oluusi ez'Abawalabu olwaleero ne Uganda byatandika okujja era emizikiti egimu weegiri nga giriko kabuli wahakadha bantu nga bamala okusaala oluusi bamaze okusaala ejjuma ne bagenda kabuli ebintu ebifaanana bwe bityo obizingira wamu n'ebyamasabo abantu bye basaawo ku bigwa ebyenjawulo mu maka ag'enjawulo
kaburi nyingi zosanga nga bazimbira obuyumba n'ebirala ebifaanaganako bwe bitebigwa mu kkowe eryo. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yabihadhara nnyo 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 ng'ali ku bulwadde bwe obw'okundiri, era byebivaako n'okubeera nti abantu batandikawo ebintu by'okusamira oba okuzimbawo amasabo. Era kizibu nnyo okusangawo esanga essabo nga teririimu buwanga bw'abantu, olw'ensonga nti abafu n'okusamira biina akakwate kanene nnyo. Ejjuuzi babe essabo lye baalaze nga lirimu obuwanga tebiina njawulo, tewali njawulo wakati wa kabuli n'amasabo, bingi bikwatagana. Naye darajat, edaraja egenda erinnya buli nnya naye ng'akakwate weekali, ky'ova olaba Sheikh Ibn Baz alayhi rahmatullah ebigambo bino yabyogera nga bigambo birungi nnyo, nendabanga binasaba okubeera nga tubisomera abawuliriza nebeera nti babitegeera, oboolyawo binagenda ku mitima gyabwe. Yagamba nti yuhadhiru mafaalu, nabbi sallallahu alaihi wasallam yali atulaga obubi bwebyo bye baakola abayahudi n'abanaswara nga abitwewaza okubeera nti tetubikola. Qalat Aisha radiyallahu anha, Aisha n'agamba nti walaula dhalika, Aisha agamba nti singa tekyali ekyo nabbi kyeyogera okutukubiriza, yagamba nti la uburiza, kyali badde nga la uburiza kaburuhu, kaburi ya nabbi yali badde ekola etya erabika n'ebeerawo. Walakin kuriha, naye ensonga lwaki kaburi ya nabbi mulaba nti teriiyo n'omu yali agirabyeko fi zamanina hadha, mu myaka gyaffe mu biseera bino, wabula bakulaga bulazi nabbi yaziikibwawo. Hatta okuzimbawo, nali nsoma ku byafaayo okuzimbako olukomera ku kaburi ya nabbi, bateeberezanga buteebereza nti eno kaburi eyita wano, wabula bagenda okutuuka okuzimba nga wonna waseetera dda nga tokyasobola kutegeera nti eno kaburi ya nabbi, eno ya Abubakari, eno ya Umaru, nga tosobola kuzaawula okujjako geragana nti anabbi yali asooka wano, Abubakari yaddako wano, Umaru n'addako wano, wahakadha. Naye agamba Sheikh Ibn Baz, wa hadhihi al-asnam, masanamu getwogerako n'amasabo, aganti wa hadhihi al-asnam, amasabo ago wal awthan allati darajat alayha al-umam kulluha akhadhuha bitaqlidi al-a'ma, abantu olwaliro okubeera nti amasabo galaba mu nsi mwegali kuzimba kabuli n'ebirala ebifaanaganako bwe bityo, olw'ensonga nti abantu bagoberera obuki taqlidu al-a'ma, bagoberera ebifu, bagoberera bamuzibe, bagoberera baki bamuzibe, oba okugoberera okufu, okugoberera obukyamu. Wa adamu nadhari fima jaat bihi rusul, n'obutatunulamu ebyo babaka bye batugamba mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam byeyajanabo. Qala Allahu ta'ala anhum, Allah yabogerako ng'agamba nti inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun, era abantu bakulaga nti bo bagoberera bajjajja babwe bakola surati Zuhruf. Agamba Sheikh Ibn Baz rahimahullah, fata'assa akhiruhum bi awwalihim, ne babeera nti bagoberera bano abajja oluvannyuma bagoberera bakola batya basookawo, fi ibadatiha, mu kusinza kabuli ezo min dunillah, nga basinza kabuli oba nga basinza amasabo mu kifo kye baalisabye Allah bamalire, ala annaha shufa'u, nga bajuli baki bawolereza baabwe, ala annaha wasa'it, abaamasabo bagamba nti awano tuyitamu buyisi, tuyitiramu kubanga bakakasa nti atonyesa enkuwa kubawolereza inda Allah, mu maaso ga Allah subhanahu wataala, watukaribuhum, era bibasembeza. Kyensonga lwaki yagamba Allah nti mana abuduhum illa liyuqaribuna ila llahi zulfa, ne bali ababisinza nkusooka bagamba tetubisinza nti bigenda kutuwa kyebituwa, wainama tuyitiramu bitusembeze eri Katonda. Fastawa hadha inda Allah awwalihim akhirihim wataba akhiruhum fi dhalika awwalihim, nabeera nti abakulembera bagobererwa bana abajja oluvannyuma mu kikolwa ekyo, waswara dhalika sha'ian fihim mustahsanan fihim, nekituuka okubeera nti abantu balowooza okuzimba ku ntaana, okuteekako ebifaananyi, okuzimba amasabo kirungi. Hatta qatalu alaihi wana, ne batuuka okulowooza nti tebasobola kubeerawo webitali, omuntu tasobola kubeerawo watali kwabya lumbe, omuntu tasobola kubeerawo watali masabo, omuntu tasobola kubeerawo watali balongo, wahakadha. Hadhihi luqula allati asabaha ad-dimar, obwongo obwo bwagendamu okutalagga ne butamiira, wal khurab, ne bufiira ddala bisababi taqlidi al-a'ma,
olwoku gomelele bichi echizikiza hatta qatalu wasafa kudima nebatu kabantu okulwana nebalwana nebattana okwetta watla funufusahum nabamu nebafa wa amwalahum ala albatil nenga emali zaabwe nazo nezisanawo nga bagendera ku bujemu hadhihi alhal embeere eyo alumamu fima yaqa minha min ashari ummene yombaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam biyegwamwe mu bibi walfasad nobononefu washiriki nokugatta kwa Allah olwalire Uganda min taadhimi alqubur mu bantu okubeera nga bagulumiza entaana ataadhim ghairi shari engulumiza etali ya mateeka ga busiraamu mukimanyi bulungi era mubiraba kabuli gyeziri wano olwalire Uganda zebazimba ne bateekamu n'obudomola bw'amazzi ne bateekamu n'emisaalo nga bagamba omukulu naye ajja n'asaala dhuhuri kati omuntu eyafa njagala otunulire wallahi entegeera y'omuntu tunulire amagezi n'okwata akadomola n'okassa ku ntaana n'okwata entaana n'ogizimbako ennyumba abantu ne bagenda nga basaba ntaana eyo nga bagamba nti ono yali wali ebyo mubimanyi kabuli weziri e Uganda wano mbu yali wali wa Mungu mukwano gwa Mungu kati balina okumusaba liyukaribahum ila Allah asobole okubasembeza mbwe wa Katonda hala jahal abange obwo butamanya kati sheikh kyagamba nti watikhadhu lmasajida alaiha abantu ne batuka n'okuteekawo emizikiti kuki ku ntaana entaana ne baziyingiza mu mizikiti agamba nti walqubabu ne basimbako n'ebiyitirirwa walbinaa alaiha n'okuzimba ku ntaana awo abasiraamu be uganda abasinga tebagala kukyogerako naye nakyo tekikkirizibwa hatta azi nogola osajja affe tubadde naye nnyo wano nga muliidi mulungi abadde mulungi ne bateeka mu kabuli ne baziika ne bamuteekako ekiyitirirwa ne bassaamu emikeeka onfuna bulungi ne bateekamu akadomola nti ono tafa akyaliwo omulamu nesola ajja kujja asaale onfuna bulungi ahakadha rebazze babikola ensonga zino sheikh ibnu baz rahimahullah zayogera yensonga lwaki osanga abamu nga tugamba nti abange n'owombogo tumwagala onfuna bulungi tumwagala yakolera obusiraamu yawalira obusiraamu musajja mulungi mulungi naye tewaliwo obwetaavu bwa kukuŋŋaana kujaguza kujjukira kumwogerako kumutenda n'ebikolwa bye yakola nsonga ki kubanga mmwe abaleero mukimanyi abaliwo musobola okumanya ensonga eyo naye oluvannyuma lwammwe abana mube munaavaawo waliwo abagenda okujja nga tebamanya kyali kigendererwa kyamwe bagambe nti omusajja oyo baamukuŋŋaaniranga ateekwa okubanga yali musajja w'amaanyi si wa bulijjo teyali wa bulijjo ekinaavaamu kati alabika yali nabbi alabika yali katonda nga bwe mwalaba shiriki bwe yatandika bwatyo bwe yakola ata naye bwe tukyogerako olinga agamba nti abo basajja babi nnyo tebaagala buganda tebamanyi maanyiga nuhumbogo ani abikugambye gwe bw'osoma ebintu bino tosobola kulaba nti waliwo ebigenda okujja oluvannyuma ate ovunaana omusango ogwo kubanga man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a kana lahu min alwiziri wawiziri man tabi'ahu buli yenna atandikawo ekintu nekivaamu akabasa ofuna emisango egyabo bonna abakoze batya bakigoberedde olwera abantu bakwata entaana ne bazimba ku muzikita ala jambi lmasjid ne bateeka entaana musajja gwolabona yawaayo ettaka lino ne bakwata nga afudde ne bamuziika wano okumpi n'omuzikiti abasiraamu ne bamala okusaala ejjuma ne bajja ku muzikiti ku ntaana ku ntaana okumusabira bamusabireko allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa afaanu dduwa nnungi dduwa ntuufu n'okusabira omufu kituufu tekirina mutawaana okumusabira edduwa n'okulambula entaana tekirina buzibu byonna byonna biriko obujiriza obutuufu ekikolo ekyokumuteeka ku muzikiti ne baziikawo kikyamu nabbi yakigaana lwaki yakigaana abantu bano abajja okusinza bajja kubuzaabuzibwa enkeera ekinaavaamu bajja kugamba nti aa nga bolaba nga bolaba abatali basiraamu bwe bagenda mu chaaki ne bamala okusinza bye basinziza ne bajja wano ku kifaananyi kya Maliya kye baazimba ku sayidi ne bavunnama ku kifaananyi ekyo n'abasiraamu okukoperezakopereza n'okweliraanyisaliriinisa kubanga nabbi yaga nti tatattabianna senana man kana qablakum hadhiwa lkudhati bilkudha
hatta nabiyatuka loga anti hatta wala udakhalu juhra dhabbi ladakhaltumuhu kati abasiramu bava mujuma nga bajja kabuli bava mujuma nga bajja kabuli nga basaba ekinavaamu nga waga anti aa tosobola kusala juma notajja wano yoro gwe tusabira yali ki aa yali nabbi yali nabbi okay ebyo byonna gwe yakitandikawo noleeta ekikolwa ekyokuziikaawo ogenda kukiddawa yabaffe tetugaana abasajja bakolera obusiraamu mu Uganda gwe bagambe bagenda kwenkana Uthman atamanyiddwa ntaanaye weeri gwe bagambe bagenda kwenkana Musa Abu Bunu Umair abagende Uhud mulabaye bamuziiko labawe ntaana nti ya Musa Abu Bunu Umair Hamza tata wa nabbi omuntu yali omulwanyi namige yali musajja muzibu nnyo eri obusiraamu okusitula bendera y'obusiraamu n'obusiraamu olwaira okumulaba okuba nti mubulaba webuli Khalid ibn Walid abo bonna mu basajja baali basajja banene kabuli zaabwe ziriwa singa kyali kituufu lahtafalna twali badde tukuza amazaalibwa n'amadda ga Uthman ibn Affan kubye baakola ba Ali ibn Abi Talib entaana zaabwe tezimanyiddwa entaana ya Uthman temanyiddwa weeri era mukumuzika bamuzika na kiro abantu obutafuna wahamu obutafuna byebikiro bikire ebyo ebyokweraguza laguza nti musajja Uthman genda mu Baqi'i Madina abagende Madina mu Umra abagende mu Hijja gende Madina ononye kabuli ya Aisha ngambe ti yino wan Aisha radhiyallahu anha gwe mukakasa nti yali mukyala muzira yali mukyala muzito naye kabuli yeri wosobola okugiraba olwokuba nti ensibuko y'obwononefu ensibuko y'okugatta ku Allah eva kabuli kyovaola batugamba nti kabuli tezimbibwako era nabbi yakigaana kabuli bw'ogisanga ng'ensituse gisse wansi tesukkaki tesukka shibura towandiikako kubanga bonna awandiikako bazzukulu b'abazzukulu bajja kujaga nti muva mu jjajja mwono jjajja mwono yali mujungute yali musajja musiraamu nnyo bano bajja kutandika kujja kulamiriza ebyo ebikolwa ebifaananganako bye twaki tubyewala kwe kukuuma eddiini yaffe hadha wasallim Allah atukume Allah atukume rabbi mpasa kamerado kamerado dawe eno Sheikh Ibrahim yayogedde konti mwagala ffe tutandika okugenda nga tunoonya ewali ebisinziwe bitali Allah mbu kasita tukakasanga tufunye amaanyi tutandika obisaanyawo lwaki omulimu ogwo tetugulese ne tukukwasa abakulembera ensi eno kubanga be basobola buli kimu amaanyi gonna be bagayine tubagamba bugambi ti bannaye ebyo ebisinziwa ebitali Allah biviirako abantu okuttiŋŋana obuwanga bw'abagenzi mubusangeeyo abaana ababula ku byalo mubasange obugoye mu masabo mutuyambe mugatuggirewo nga ffe tetunajja olowooza ye wetukola ekyo tekireeta ensasagge mu ggwanga lwaki tetubirekedde tetubikwasizza gavumenti nebitukolera Sheikh Nadai barakallahu fik obusobozi bwe twayogeddeko omuntu bw'ayina bwebwo bwa imaani gy'akola atya gy'ayina ateekeddwa okugyawo kyonna ekisinzibwa ekitali Allah tabaraka wa ta'ala dawru yo oba rol yo ky'oyina okukola kyekyo osobola okukigyawo n'omukono gwo n'olyokya essabo nawe nyini nanyini byo osobola okubikwata ebishaitaani ebyo ebibbo by'abalongo osobola okukwata iriza ezo osobola ozikwata n'ozikubako omuliro eyo dawuru yo eyo rol yo bw'obanga olabye munnaabikola n'obyogerako n'obisomesaako gwe gwaffe olwaliwo gwe tukola guno waliwo lwe tutunuulira nga butuufu tosobola bituukako n'obisomesa busomesa liyunkirahu man indahu imaanu fi qalbihi omuntu ayina mu mutima gwe imaani abitamwe eyo yerole yaffe wabula omulango omunene netukukubira abalina omukono omuwanvu nabo babeeko dawuru gye bakola madha babeeko rol gye bakola batusinzeeko omukono omuwanvu mufti wa Uganda tumuwulire nga naye afulumiza eddoboozi eryowaggulu eyo yerole ye okwogera ku bikolebwa ebitali bya busiraamu ebyo kubanga okuzimba jili okuzimba society n'ozimba wano n'okwoteekawo omukulembeze wano ekyo si kinene kusinga kubanga abantu bakola shirki
wabula kyetubaagalamu abakulembeze balina omukolo mwavu nabo tubawulirenga boogera eddoboozi erigamba nti amasabo tegateekeddwa kubeerawo eyo rooli yaabwe saabasajja kabaka naye rooli ye sheikh mbadde nsaba otambwire mulayini en amirul umma naye rolo ye tudde nnyo saidi yaffeeno bwe tufulumye eddoboozi wale nakasero n'amirul umma abeera nalyo okay, amirul umma tulirina era tulyogedde abalala tubagambe bawogere eryo katugende kibuli seganddawe ŋenze wasaabasajja kabaka naye ayogere eddoboozi eryo kubanga amasabu mutuufu kyetugafunyeemu kwe kuba nti abantu bafiirayo batta abaana basalako abantu emitwe saabasajja kabaka tetumuwulirangako ng'afulumiza eddoboozi eritamu ekyo netwewuunya nti saabasajja ayinza okuwagira bino katikkiro ddala asobola okuwagira bino amasabo agafiiramu abantu bwe batyo katikkiro asobola obiwagira amasabo gagende mumaaso twagala kuwulira ddoboozi lyabwe nga bavumirira amasabo kubanga amasabo abantu baffe mubafiiridde obuwangwa bwebusanga mwetusanga obuwale bw'abakazi nga babakutte saabasajja tayinza kuwagira ebyo twagala kuwulira ddoboozi lye nga saabasajja mu ntebe yennene ayogedde aboggodde empologoma eboggodde ngaeboggolera abalina amasabo gambi ti abalina amasabo mwenna mugamenyewo kubanga lye ddoboozi eri abategeevu eryo bwe batwe batekeddwa okwogera tuwulire omukulembeze w'eggwanga nabusedaaaewa presidenti naye tuwulire eddoboozi lye nga lyeryo ng'alagira maama fiina ti maama fiina amasabo gonna sigaagalawo naye ate tugenda okulaba nga presidenti be batta abantu abo banoonya batta bantu seeka abatta abantu beebo abamasabo bebatta abantu amasabo abantu bafiira mu masabo bano abamasabo bano bebagamba bano bananyini bizimbe namugamba nti ekizimbe kyo kisalire abaana bamba nti nebafiira mu bizimbe mutuyambe purezidenti afulumye eddoboozi amasabo gakole gatya aligawo esayi yakoze ogugwe twamulabyeko ngaayokya esabo omwasangiddwa obuwanga ndozo yeye tomuyaaligawoesaatyanmbuyabakuliraaligawoesayan mbuyoyo atalina value waliwo omwogeso omu yagamba nti abatalina makulu tetubawa makulu okomye ku maama fiina kakati abo baligaweesa tetubawa nnyo makulu kubanga tetubamanyi nnyo purezidenti purezidenti afulumye eddoboozi nga liggala amaki nga liggala amasabo era mweno waffe mubusiraamu saidi ene waffe mubusiraamu sekano olwa nako akonyeeko abafuwa obubaani ab'obubaani bano nabo bakoze omulimu munene nnyo abookya enkoko abookya endiga abatera okubeera n'ebitambaalo ebinene abakuba ebitabo ebyo abo webatyobwebat abantu abo nabo boogerweko buli omu abeera boogereko bakoze omulimu munene nnyo abasamirira nga balina enkofiira naye nkwongedde omuzinatutambude leero tusaba allah subhanahu wataala tuwe okuwangaza obulungi n'obusobozi tusinkane nate omulundi ekitabo kiri haramu.